Che esaziddwamu siteegi eguddemu ekigo yonna ate nga bw'omanyi siteegi ezo okuzizimba ebeera prosesi baagitandika lwa leero lwakutaano baba baagitandika ku mande oba lwakubiri baagitandika dda naye ekintu kino bannange ba artists njagala tukitunuulire nti ndoza twatandikidde ku Spice okulaba stage ezizimbibwa awo mu kifo nalabako behind the scenes nga bakola a stage ya Spice nga ebibaawo babikubirawo wennyini babigatta ne ya Chameleon Church mu bobo olabye ku process yayo bagizimba ngebimu ebyuma babyokera awo wennyini nnyini nti okuzimba stage eno process bazimba nzimba okulaba nti bafunde ekintu ekirungi era ne kivaamu ng'ekintu kiki akirungi naye mukwagala ekintu kino ekirungi nti kikoleddwawo kati gwe mulembo obw'omupya kale katugambe kyekipya aba artisti kyebazudde kyeba resortinzeeko naye kitutwalawa tuyinza okwekanga nga olaba stage bwetu yabadde erabise ng'olaba erabise bulungi amatala baga bagizimbira awo buli kimu bakikolera awo process biyo mane babigattira okyo ne bakikola kino okusobola okubanga evayo bwetyo naye ndowooza mu process okubanti buli kimu bakikolera awo oba tebangu mukimala ne weesanga nga ebintu kati nga bino bwe bijja enkuba etonnye ndi mu kibuyaga byonna bigenda gwa wansi kati olaba nti oboze mu expense olwedde mulanze bistaji yiye gudde tebagizimbira lunaku lumu nti bannaaye tugenda gaba bagizi baffe mutulinde kawo katono nnyo tuddemu tuzimbe ki stage kyentegeddeko nti sho bagisazizaamu mpaka ennaku z'omwezi nga 24 omwezi guno gwennyini gwe tulimu tewaba wala nnyo leero 10 ennaku 14 zokka ze zibaze eyongedde mukandabe wano lujja kuba lwa 10 I think it will be yes leero 10 Friday but next week next Friday but one week Friday zijja kuba 17 Friday dako zijja kubeera 24 mtegeddeko nti ye date in case of anything still nsubira bajja kuba batutegeeza naye for now abatugambye nti enaku z'omwezi nga 24 naye okuddayo kukiri ndoza tuongere okweterezaamu expense kati ogenda kuddamu olange oyita abantu stage yennyini ogenda kuddamu osasule ssente ebirungi tubyagala era yes tubyagala naffe ne twogerako tudde ne tugamba mwana yakoze siteegi naye ndoza abakoze Saima Fenon yabadde mabega stage Fenon ndoza tuongeremu obuyiiya okwongera okugumya ebintu bino nti in case kizze kati nga bolabye kino enkuba etonnye kibuyaga badde mungi neegwa bwe kijja kituleka wa tetudda mono tagali naye nga kibi omuntu okuba ng'oyingidde vibe otegeesa oyisa abagenyi bo waliwo omuyimbi yavudde Nigeria n'ajjayo tiketi hotel okitegeera togenda mugamba nti beerawo mpaka nga 24 ajja kuddayo ate obwo obaoliawo bonna bwomwetaaza oddemu ogula tiketi endala yajja embuga kuuma ddamula kale oyisa abantu baabe obuvunaanyizibwa abantu baguza tebo zaabwe okuddamu bino ndoza kirungi tukyagala naye twongeremu obuyiiya tulabe butya bwe kisobola okubeera nga kikolebwa ziweze naye nga tukusaasiddeko Dr. Jose Chameleon wadde wetegese eddala bulungi wawetegese kati essaawa zino naye nze kye mbadde mbuuza nkibuuza Simon lwakuba tanzizeemu bwe tuba tuvudde ku eri stage amatiribona ne tuweta stage zaffe zino eza bulijjo kubanga twalaba stage ya Spice wano e Lugogo yagikozesaawo wokka mu mutuwa zendala zonna yakozesa stage za fezi neza bulijjo twali tufuna okufuna stage za fana za bulijjo 1 2 3 4 waguru ne tukola show ha sena bange o azabirabo nyezo kuwanga azabirabo bulalaga anyway kale tugenderawo 18 za kaita kusawe 10 program tuchachacha ku BBS TV final kuoli anze Flores na pijo nako lockdown tubira tukubira zi hits Friday nkadde mpya zonna kasitalubaga lwali hiti aze tubiranga tukubira tutambula ne makula hotel echengera we basangibwa yitayo mkwano gwange tugenda kubiranga we jiso lero lwakutaano wabeerawo ka live band go we nanyumirwa live band nga bw'oli emmere yo empomo bulungi oba local food oba fast foods agwanya anywecho kunywacho agwe ayagala ka steam akola ayagala okola exercise aerobics yita ku makula hotel echengerawo nga wakava mu center bukirira mafuta ga house
tanka za mafuta gahaz opposite wali kubeli ambuka kumakula hotel oja kubeli anga wasanga o bakuli ndiri dedala dadala blunji ate ne chalenga tonto KDB chalenga wines abe batukolera chalenga tonto nusu lukumi ofune chupa yo ate gwo musubuzi ofuna kat osubula